amatama manene ali muli mu busuuka ali atyaga amatama ga bujimu mwana wa Fibi mujimu yafaanana nnyina obunene n'atwala obweru bwa bba nabadde mmanyi agenda kusika obweru bwa nnyina nedda obweru bwa bba mama yamukoppako gundi bunene kati Fibi omwana wo alabika bulungi omwana wo toddamu mukweka si mulema webaze Mukama Katonda nti wazaala omwana atali mulema eriyo abazaala bamawube nga bayuwa endusu ise mikono maaso omwana wabanga taliiko bulemu omwana wabanga tali naliiso limu nti oba yagongo baloba sitoko yamukuba webaze Mukama ate ne waba yagongo bala yoyo Katonda gwe yakuwa aba n'ensonga lwaki yamukuwa tokweka mwana toddamu kikola maidia tokweka olaba omwana wa Grace Kani bamuvumanga wano naye ya posting omwana we paka kati newe okweka omwana kiraga nti omwana akuswaza omwana takuswaza fibiraga omwana nalaba noyo bulina sirimu bateeka omwana mu firuta neyo zo omwana toddamu kweka mwana wanyirira nze samulabyeko buzibu mwana wa Fibi anyirira Kitalo nnyo kitalo ddala omwana bw'atemyetemye kaddaama yenna binyuma obirabidde kakutamika kuleetedde maaso ate munafu oyo yakomyewo e Uganda n'agendako mu hotel emu ku mulamu alyoka asimbuladde waka bino abaana bye bakomawo n'agamba nti njagala kusooka kuwummulirako wano malirize bemaliriza mu kibuga neeyongerebyo yasangiddwa nga afudde kitalo nnyo kitalo ddala so no ebize singa ndete embozi z'aba house managers bannange abali ku kyeyo mufunemu ebyokuyiga mujagamba nti wonna kuleta video bakadama nange nali kadama so tokyewunya ebize singa manjagala mufunemu byakuyiga ekyokubiri nga tweyongeddeyo Love Mercy yasimatuse abatemu b'ejjinja Love Mercy yasimatuse abafere b'ejjinja era bamusuubiza okumutta bamulinnya akagere bamanyi buli wabeera ebisinga mbikuleetedde maaso naye nga osozoteasiwete gwe n'omulungi ampuliriza Ochano Media Kwoli subscribe for more updates like share and comment werabira okunyiga notification bell obenga notified rental video mpya nyongera bajjukiza jana airport pick out China Ramadan discount enaatera okugwa kuba ekisibo kiweddeko abaana mulemeddwa okujja okubukinga mu budde mwagala mujje kusaawa esimbayo nabagamba mwabalinda okubukinga nga tiketi zimaze fuluma mujje mubukinge tulinde tiketi abawalabu abasinga tiketi bazigaba ku ssaawa esimbayo wabazigabira ku kisaawe so no panicking okufuna engeri tejonova ku airport ate nga wendi wano bulijjo mbakubira obulango temujja abalala kyembasaba muve mu comment section mujje ku WhatsApp tugerezeganye tuteese tuba tetusobola kulemerwa abogeddeko nange bakimanyi mujje ku WhatsApp tuteese tulina free wifi tulina n'ebyokulya ate nga tulambuza family okubwerere tukyusa ne sente tubalekera okudda ne sente zongoloza banazitema nnyo nga bazitema ku airport munange bakwatijja na airport pickup binkwase gwe osirike kati oyongera obutereevu n'amawulire gaffe ag'olunaku olwaleero ngenda kutandika ne Love Mercy olabe engeri gye yasimattuseemu bamikwano kano akaana kabbi kalina bannaako babbi bakujjako buli kimu kabba katya kabbira mu ddoola kuba kamanyi mwenna muli banaku bw'olaba ku kigambo ddoola ogenda kudduka munanga bubeereyo no kamuli kagenda kanzijja wano ku TikTok era page yako yene ku TikTok kagenda kanzijja ku TikTok nga kangamba Love Mercy tata wange yali avuga abazungu mu nsi z'ebweru munange nasibula abazungu najja Uganda bwe yatuuka Uganda yalina ddoola ensawo najiyingiza mu nyumba nagenda ne mama wange mbali bagenza kusuubula ne babatomera ne bafa nziramu kubategeeza ndi mwana wa misambwa madamu wali tonsobola nze tebanziba bwe bato tebanfera zine kuzine empeta zino zolaba osaga munange ngenda kubatera video na recording nga twogera nga kagamba wetwamalozika tata waffe tuina jajje waffe bayina kazeyi era kazeyi nako ngenda kukabaleetera babbi munange tata waffe bwe yamala okufa naleka ensawo ya dola bwe twamalozika ne tulaba mu ensawo ya dola tetumanyi bwe bavungisa ki zine sente nembagamba muzindageko nzirabe nenziraba nembagamba munkubire video call sente muziteekawo nzirabe nga wallahi obwana buziyina kumbe bichupuri
kumbe ebichupuli bya dola mwe babira nekangamba fete tumanyi abamuvaamu sente meka kati kaina akalenza kagamba anti muna muvaamu sente meka basoga kwanza ezo sente nyingi zisobola okugula emotoka zisobola okubazimbira ennyumba zisobola okubasomera ai baba ndi kugula mu bajaji mujagamba nsawo okugula mu bajaji ne mbaga agoze sente ze muina nyingi tuli ku video call ngenda zibalaganga nalimba mbuli kodinga mwana watu ekyanyamba kitya tumala okwogera nkwata video zino nziwako kubakulu ku mukulu omuwano ngamugamba munaye mulimu obwana buno bwagarangu tugende tubuvungisize dola nengu bwine sente omukulu ngangamba va kubayayi be Kampala gwe bajja okukuba akateyimbwa mbandi awo nga buddamu bunkubye antojja ambi jangu zitwale otukole ki fe tuvungisizaako zoyagala fe nga tukole ki tukuwako zoyagala nga naffe tutwalako mukwano mbagamba nti nzija kati mukubanga ndinga yagala ngamba limba nti nzija munnewe adamu bakube esimu bwe bakube esimu bangamba anti otuusana ne mbagamba ndi mukubo nzija kati obabwo bwalowooza nti bujjeko esimu simanyi banange era emisambwa nga ginakuyamba bwalekako esimu omunaagamba tugenda mujjako emmotoka first of all emmotoka ayinza okuba ina iPhone byona ate tumukube tumuyise bubi nengambe chichi jukira nze nga ndi mu nyumba yange netuulidde kati mwabagala dola abayina omululu gw'essente mugenda kufiira mu kavuyo kano bana abaana babatendeka bakulu banene. This is a serious issue. Era mungedi eyo oba mu nsonga eyo Love Master yasimatusa okutibwa era jjukira banene abantu SB4 yabanoonyako n'abalemererwa buli yagezaako okubalondola mbu babeera baagala kumutta. Njagala obeere ng'osoma comment section eyo otegeere oba olaba abantu engeri gye baleetamu obujulizi abantu ab'enjawulo naye nga mazima ddala lwaki abaana abato bwe batyo beeteeka mu mizengo egyo nga kwotadde n'omuzeeyi. Ebirala bingi mbikuleetedde mu maaso followinga oleke ate nayo kubeera nga ogwa mu babbi nga bwe batyo oba abafere bwe batyo at least bigenda okutuukako ng'oli mu buufuko nga toli mubisi ng'omanyi ekyokuzzaako. Baana mwendowoozo ndaba neekute ku ttama akaana kabbi nga kali mu kunsomeramu zino dola nga wolaba kayina boxi za dola naye nga za kicupuli nga kangamba bw'otuyamba zizino bw'otuyamba n'otutwala ne tuzivungisa kuba ffe Kampala tetumanyiiyo munnange ojja kuba otuyambye tetumanyi na sente zivaamu. Baana mwe nga annyonnyola omwana ne bagambe zo sente nnyingi nange nali nkimanyi bano abaana babbi bacupuzi. Kaakati munnange ogiraba box omwo mwe batambuliza ebicupuli byabwe balina n'akazeeyi ngenda kubalaga ne muganda waabwe omulenzi. Babeera baana bangi ne ku TikTok kwe buli bungi buffere bugenda nga bunoonyereza ennamba zammwe. Munnange ng'akaana kagamba ndaga ku dola olaba bwe kazivungisa olaba imini we kazichenjinga kakulaga eyendamu eri kungulu endala ziba za kicupuli. Munange nga ndi mu recording banange mukama yanyamba atya bali bankubira nga ndi bagamba nzijjanga bandagiridde yo kamuli munda kati munange bwe bankubira baleka kesimu tebamanya nti bajerabidde kumbe ndoza bajjajja bali bankuuma nga kana kabuuza akazeeyi taata waako ai baba damu tuga dusule mubikajjo koyo omulenzi nagamba ai baba damu tuga emotoka eyo adutwala teba mu tracking omanyi boogera olusoga banange bantu mwe bazadde mwe kaaka akavubuka nzija ne party y'omuvubuka Party twenge Love Master yasimatukamu okubbibwa nga kwotadde n'okuferebwa byonna ngenda kubeera nga mbikuleetera mbikulaga osobole okufunamu ekyokuyiga weba kutuukirako wennyini oba we batandikira naawe okunoonya bakufere oba kujja mu ssentube obeere ng'omanyi ekyokuzzaako obeera ng'omanyi ekyokukola. Abantu bangi bavuddeyo n'obujulizi, abantu bangi babafeze, abantu bangi battiddwa mu ngeri ng'eyo. Mwana gwe yeyo gye bangambe kamuli buwaji banange obamanyi kaka akazeeyi kati nze nabasaba jjajja wabwe gwe bagamba ngu bamulekera dola ngu tamanyi dabo obuzeeyo muyayi maama bangamba ngu kakubateke ngu kano kakutema ebijambiya n'emmotoka ne kagitwala dabo obubbi bwako nga lwenkabuuza naye jjajja ng'ondabikira ng'omugezi ddala sente ezo zikulema okuvungisa nagamba ai baba mwana wange omuwala zino sente tidimana bogero olusoga lwabwe olwo bawemula tidimana nengamba ye oba mpe mudde nengamba naye jjajja nze ngondabikira okugenda mu Kampala n'atwala gwe ovungisa sente nangamba ai muwala
dina tente tidimana etubuge Kampala tidimana agenda n'omuwala wange ngungende n'akakazukulu banange eyo gye baali bandagiridde nga baagala kunzita baana mmwe bano batemu bano gwe nawe nakasita olina ekigambo wabuwaji ekamuli Bela aweya duka misinde duka zambwa tosibamu yadinakato era nange omwana najja nangamba mbu njagala kunzija ku airport kuntwala wabuwaji my dear mpuliranga nange neraliikiriddemu mpuliranga nange ntindemu kuba eyo bagamba katiro abaana bangi babafeze abantu bangi babafeze si bantu bakulu si baana bato si baani lwakubeera nti bamanyi naye buli alaba vidiyo eno beera aweya beera mwegendereza bwino omulala muleeta bantu mwe nakkiriza nti omuntu abeerako n'ebimukuuma ko naliko enfuyirize zinkuuma bajjajjange baali bantambulirako abaana abo bemulaba baali baagala kunzita nze baali baagala kunzita nti omulaba yeesesa awoza yali ambuuza ngu baaba ngwe etente digulamu epiki nange ndeevuga piki byefuula bifala naye nga bitemu ebyo byolaba biyitira mu ddoola ne mbigamba yes kati nze baali baagala kunzita ki bwe bankubira essimu esembe balowooza n'atera okutuuka gye baali bandagiridde mukwano ono muwala yalekako essimu kumbe ndowooza bajjajja bange baali bankuma mpulirize kigenda mu maaso essimu ng'oyo muwala gamba tuddamu tugirawa mu bikajjo konoka n'akaana ne kagamba akalenzi ke nawulira ne kagamba ai baba munna kaakati didi emmotoka de Kampala dibaamu ne turaka ono n'agamba tomanyi abajja mu turaka nawe tosirwala oyo tulina mujjawo buli kimu emmotoka tugitwale tumugyeko buli kimu tumumalewo bannange nze nabajjako nabalikodinga nero ye recording mugirinde ngenda gibateerayo nze nabajjako tebamanya basigala bambuuza mbuzi bukinga toze mbaba anti kumbe nze baali baagala banzijjewo kubanga manyikiddwa abantu bajja tandika okubuuza masa yalagawa bawanga tracking banoonyereze nze baali baagala kuntuga nveewo naye nga bamikwana abali wano nga muyina omululu gw'essente bagenda kubatira mu ddoola bagenda kubaferera mu ddoola mutuukeeyo babakuba ebibulooka babajjako amasimu babajjeko byemuze nabyo bwe basanga ng'osobola okubalwa bagenda kukutta then oluvannyuma lwa Love Max okuba expose nga bamukubidde amasimu nga bamutiisatiisa nti aggyeyo videos alekeraawo okubasaasaanya era bw'atalekerawo agenda kubalaba kimafiya bagenda kumusaanyawo bagenda kumuggyawo bamwetooloola dda ewuwe bamanyiiwo kikomera kyasula bakimanyi n'amapuleeti ze bazimanyi n'ebirala ab'emikwano wenkoledde vidiyo eno mpulidde nga ntiddetuddemu weewaawe nyine emisango eginkuuma naye ate era ntidde omwana ono omubbi akedde ku makya n'ankubira essimu n'antiisatiisa n'aŋŋamba nzigyeyo vidiyo zentaddeyo bwe mba sizigyeeyo ngenda kumulaba kimafiya n'aŋŋamba okumanya nti bwe nakufolowinga dda manyi ne woobeera omwana n'ambuulira ku geeti yo tekuli bwe kiti bw'oba oyingira mu nyumba toyambukira bwoti okutuuka ku nyumba yo simanyi bannaye ng'ayogerawo nga weewo bannange nambuulira emmotoka zange namba plate wallahi bano abantu singa obaanika basobola okusaanyaawo naye nziramu okutegeeza nti mutambuze vidiyo eno etuuke ku Uganda gavumenti kubanga bannange tuli bantu tunoonya ssente zaffe mu bulumi naye olw'okuba nti tetwagala kubba oli ye ng'ateeza okubba kyonka nga baana bato abantu badde basoma ne bayamba eggwanga be bali mu kubba be bali mu kutiisatiisa abantu be bali mu kutta bantu oba kitegeera naye nga kuva ku kyeyamaani abantu baŋŋambye kuva ku kyeyamaani w'abaana gye babeera n'ab'oku kyalo bonna babbi nti n'obwogendayo ne bakubba ne bakuba wallahi ng'onoonya kyeyamaani naye yennyini ngwakukuba naye nga lwaki mutuuka kweza embeera nze sigenda kugyayo vidiyo bwe muba bakunzita munzite naye abalala bajja kulabiraawo bwe banga babadde 10 be mulina okubba mugenda kubbako abantu 2 ekinaana kigenda kutegeera ye mukwano ffenna tunaatya okufa tunaatuusa nga ffenna twatondebwa kufa at the end of the day mu buli ngeri buli omu agenda kufa nabo bennyini bajja kufa so just tubeera tubasooseyo obusoosi naye katubuuse bannaffe at least abamu basevingibwe ffenna tugenda mu ttaka kkirizagana ne bw'otya okufa mu buli ngeri oba ojja kufa tomanyi na ngeri ki gy'ogenda mu kufa naye
mutonzi waffe yasalawo bw'abeera nga yasalawo nti sibe bagenda otujja mu nsi oba otusaanyaawo tebajja tusaanya bw'abeera nga yasalawo okufa kwaffe kuliyitira ku bo era kuliyitira ku bo. Buno obubbi akawunti zaabwe bazitadde mu private. Omuvubuka aze n'ampa bwino nga yakalikodinga babulukodinga bwali mu bbala eryawo Kasangati oba bagiyita taxi bwatyo oba biki. Munnange ngububeera obuwala nga bungi nga mulimu obuwalo obunyirira obulungi. Munnange ng'omuvubuka akwanako akawala bavubuka mwegendereze. Munnange ng'akatwala ewaka nga womanyi ngugwe tebugaanirawo kwekewegomberako kukatwala mulamuganye. Munnange olwatuuka ng'omuvubuka kamukuba kalufoomu katwala miliyoni ze 2 n'amasimu gonna. Kaakano omukyalo omulala yeweekayunga mukwano omuzeeyi oyo yamukuba ekibulooka. Olwatuuka nga bamusikiriza za $, biki kutuukayo nga bamugamba twagala miliyoni 5 oba tozirina tova wano. Ng'onamugamba ate muzeeyi gwe wampiseeyo ndeete nzije mbayambi nti sala amagezi gonna okubira abantu beewammwe baleete ssente oba seekyo. Bamala okuteekako ssente abantu beewaabwe ng'obuvubuka bungi ekyalo kiramba n'obwogenda kuva owakyema ne kugamba nzaabo temunkwatako n'obwogenda ng'ogambe nti kogendere nga baboda banne bagamba n'ogenda ku poliisi omala buseera. Munnange omuwala aba ali awo yali naye driver we mukazi mukulu ali eyo Kayunga. Munnange ababejjambya nga bafubutuka eno ab'obuteeyimbwa nga bafubutuka eno ngumuzeeyi yennyini ono gwe mulaba yamukuba ekibulooka mu kugulu. Mukazi yalemala bamusazeeko n'okugulu. Angambye mase mpulira obusungu ku bwana obwo. Baana mwe gavumenti mutuyambe bano abaana batemu. Wallahi wandibye omuntu kale n'okozesa obukulukuji bwa $, naye bw'aba akutuuseeko kiki ekimukubisa. Eyo nga tuvuddeyo Kadama munaffe atemeddwa boosi we. Omuwalabu amutemye etimi ne mazima ddala Abawalabu baagala ki? Abawalabu baagala ki? Kankuwe vidiyo weerabireko naye nnyongera okujjukiza nti mukwano bw'obeera mu nnyumba y'Omuwalabu obeera ku lwo ne Katondawo. So fuba ne Katonda jjukira yamba yeeyambye. Katonda tagenda kuyamba bakutema etimi gwe ng'oli awo otunula ozinzeeko mikono. Fuba okulaba nga weetaasa naawe. Omuwalabu bw'akugalulira naawe galula tomala gabeera awo nti ankuba aba agenda kufuula akagoma paka. So fuba nga bw'osobola okulaba nga naye weerwanako ng'omuntu. Beera ne self defense nga bino bitondekera sikulekera akulekera olubale nawe omulekera olubale. Otherwise bagenda kubatta babamalewo baddiya twagana mu mukomo nga muli balamu nga ffe twakomawo nga tuli balamu. Baana mamulaba omukazi kyankoze mukazi antemye. Baana mamulaba omukazi kyankoze mpulira nfa obulumi. Mulaba omukazi kyankoze wallahi. Bana mbasangula omusaayi nano olubale lw'amaanyi. Vidiyo eyo ngitadde mu black and white lwa nsonga YouTube teyagala kulaba ku kintu kiyitibwa musaayi oba mabwa oba kyonna ekikosa omuntu oba ekirumya omuntu. So ebyo byolabanga ebya black ku nnyindo ogwo musaayi mabwa na bisago. Mubirabanga ebyokusaaga naye muganda waffe naguno guliko tetunnaba kuddamu kumuwuliza tetumanyi bimukwatako tetumanyi kati ali mu mbeera ki tetumanyi oba bamumaliriza oba bamusanyizaawo naye nga bwe naba nzemu okufuna information endala nja kubeera nga mbategeezaako kyannaku ddala naye nga nyongera obbakubiriza mufube okulaba nga mwerwanako nammwe. Bw'obeera Omuwalabu teri agenda kukulwanirira oba kubeerera oba muyina okwebeereramu. Bw'obeera Omuwalabu teri agenda kusaasira nga gwe teweesaasidde oba okitegeera mikwano. So mufube okulaba nga mwebeereramu. Kankulekere Rama ne Doniasia. Rama bwalina okumutikka mwezi gumu akomewo. Omwezi ogumu gwagenda okuggwako ng'entalo ze yakakola e Uganda ye kennyini atya okudda. Si bwe kyali Sheikh Hassan nga ye mwennyini atya okudda. Kati mukama wange lumu yatonyumya n'aŋŋamba njagala kugula tiketi. Omusajja ono omwezi oguba guweddeko tumukolere ne shopping addeyo. N'atandika okuŋŋamba doni nze gamba mukama waffe nti nze njagala kukola biki n'alemerako. Kati ne tuyigeyo ngaffe abaali basooka mu kampani. Netugamba kola omusajja atya okudda e Uganda agamba Rwelite agenda musiba. Netumuwa visa change. Oba mujjukira lwe yagenda Oman n'amala nadda. Netumuwa visa change. Ku visa change eyo twali tulina gig ndina gye nali muconnectinzeeko nga tuvuddeyo okukola n'agenda n'akola visa change nadda.
kati era mu process y'emyezi 2 eyo nga tukyerowooza naye nga yataalaga takyayagala kudda Uganda ayagala kusigala Dubai. Kama wange nampita n'angamba Hajjati Doni koze ntya Kabato okimanyi bulungi nze yatandika kampani era nga tebadde nsobi mukama wange kubanga aneebuuzaako ku buli kimu era singa nagamba nti Rama Wonders temumuwa umura tebandigimuwadde kubanga muwesa umura mukama wange yagimulangira ku live n'amaana adda n'ambuuza n'angamba Hajjati Doni olowooza Rama wanaatuuka wano anaakola ne mugamba ajja kukola engeri gye tulina programu y'abamaids ajja kukola nenteekerawo muganda wange Akabega najja nayaniriza Rama ye Dubai mu bitiibwa ebyekitalo nabalaba olwa kampani yange naye munnange emyezi 2 egyo twali twebuuza tugamba era n'oba weebuuzizza Rama Wonders y'omu ku bakozi ba Alhiba abasembayo okufuna ID kitegeera nga tutuuse ekiseera tulaba ekintu kitulidde ate nga tayagala kudda Uganda ne tugamba katugume tweyongera okusaba Allah tulabe gye biddirira kati bakama bange baali bakumugjayo ewange bamutwale ewuwe naye embeera ze zonna nabo bennyini baatya bakama bange nafumbanga emmere ne batuuka okujja ewaka tuli ekijjululo wamu oyo omuvubuka gw'olaba ku lw'empisa ze naddanga mu katande kino yeekweka bakama bange baba baakagenda n'agamba wabula Asiya naawe otijja omugagga batijja naye kati n'olowooza bakwagala nnyo so I happened naye nga nze neebaza mukama nti ffe ne Alhiba tukyali bumu kyekikulu kya byonna Kabaata nga tukyagenda mu maaso naye lwaki yali yeekweka abagagga nga tayagala kubeemanyiiza nga tayagala bajje wammwe bannange ebyo biwanvu naye Alhiba abantu bonna abalina obukyayi ku Alhiba nze Kabaata eyo kampani we yali ejja wakimanyako era gwe yankubira essimu n'oŋŋamba Asiya kampani ye neyagala kumpa kalango basooka kukubira nti daaki kubanga gwe oli mu Dubai tojjukira Hassan nkubira nange nenkubuuzaako enamba ya kampani nagenda okusevinga enamba nga kumba olwedde bantuukirira dda ne bansaba okukola nabo kugamba ne ŋŋamba kangenze ku Kyakabaata kangende ndabe eno kampani ndabe weebeera naduka ku kampani nga teriyo omukozi n'omu bw'ati nentandiika Alhiba nze ng'omuntu okitegeera oyo omwana byagamba mbu yasanga kampani n'ebizibu kampani yaffe tebeerangako n'abizibu kati olutalo essaawa zino oluliwo olw'okweraga lwavudde ku kateni olutalo luno oluliwo Kabaata bwe mmala okubeera mu kkomera kubanga ye yavaawo ku woofiisi ffe ba CID ne batukwata yategeera ati yavuddewo bibye wabula Simanchayika yali avuddewo byo kubanga yali atambula nnyo nga tatuula mu kifo kimu kati bakama we namala mu kkomera ennaku zaali 3 jjukira twali tugenda kusenguka kwe apartment nga mukama wange ampadde ssente nina wenfunye flat endala kati ne mugamba nti flat gye twafunye tubadde tetunaba kuteekayo check era ezo ssente zigenda ku bouncinga bazize ku akaunti ya kampuni ne mugamba naye muganda wange baatukwata ne munnyonnyola obuzibu obwatutuukako nabameka be baakwata ne mugamba naye muganda wange nkwesize nkusaba ekintu kimu bwe kiti ebintu bino tosooka biteeka mu media kubanga biyinza okuggwa ne mugamba naye singa tubeera baatukwata ennaku z'omwezi nga 3 February ne mugamba naye singa tubeera wano paka ennaku z'omwezi nga 15 nkusaba ebintu bino wammanga njagala opakinge engoye zaffe ezange ne bba wange engatto zaffe na buli kimu kyaffe ebintu ebyo wamala okubipaakinga obisitula obitwale ewaaba bakama baffe okubira omu ku badirekita baffe yali wabweru akuwe location n'endagiriro okwata ebyo ebintu obitwaleyo then ebintu by'omu nnyumba ebiba bisigadde okkirire wansi ku street kubanga twali tuli wakati mu kibuga nga waliwo abapataani abagula ebintu obaleeta ebintu ebyo osobola okubitunda kimu ku kimu ssente zonna ze baana babakuwadde osobola okuzinteekera ku layini yange eya MTN oba n'obeera nazo
Kabaata omuwala bamuyita Florence gwayogerako ne mukwano gwaffe bamuyita Vivian. Vivian yajjanga ewaka nga atunoonya. Kasita nakubira Rwama essimu ne mugamba nti tuli mu kkomera ne mulagira ekyokola. Rwama yajjako essimu saddamu kumufuna. Tokoleke. Bwe wali mu kkomera nga bakutte. N'okubira munno omubulire embeera mw'oli. Nakiki kyayina kukola in case of anything. Rwama yajjako. Yaddamu kwata ssimu. Yaddamu ne layini yagijjamu mu ssimu. Kati omuvubuka gwe nakubira nensobola okufuna Rwama nenziramu ne munoonya ne mugamba Loni. Rwama nga takyateekako ssimu ate nga njagala kumanya embeera y'ebintu byange. Omuvubuka n'aŋŋamba ennaku zino Rwama asulanga ku live ng'asonda ssente ng'agamba ajja mu kkomera okulaba. Ky'ogamba teyazze kulaba. Ne mugamba n'amasimu ge tegakyaliko. Kabaata n'addamu omuvubuka n'addamu n'amunoonya. We yaddamu n'amunoonya n'ateekamu layini n'enkuba n'atakwata. Waayitawo ennaku 2 ne banzijja ku eyo poliisi ne banzizaayo ng'ende mpoza omusango gwa Makereni. Kati we natuuka eyo mu kkomera gye nagenda we nafuna omukisa ogufuna enamba ya Balista Timo n'enamba ya Ashley Tours and Travel. Ngenda okutuuka okukubira Ashley essimu teyasooka kukwata n'enkuba eya Balista Timo n'agikwata. Balista Timo ye yatandika okunnyumiza buli kimu. Nangamba muganda wange nze alina ebintu byo era nagenda n'embijjayo kino na kino. Kabaata neewuunya nnyo. Balista Timo yali mukwano gwange naye nga tusisinkana once in a while. Ng'oluusi tugenzeeko out, oluusi waliwo ensonga gye twagala kudiscussingako n'avuga n'ajja ne tunyumyamu n'agenda. Nga nze neewowe simanyiiyo era ne we yajjanga ewange ku location yakomanga wansi teyayingira mu kizimbe. Nannyogoga nali mu kkomera lye bayita Arafa Dubai. Ne ŋŋamba mu bantu bonna Balista Timo yasobodde okunjulirawo omubiri. Ne ŋŋamba Mukama yeebale. Kati nalina amabanja mu kkomera. Nemba nga neetaagayo ssente kubanga ye naali mmaze jjukira baatukwata nga ssente zonna ziri ku kaadi nga tetulina cash. Balista Timo oyo n'ampeereza dirhamu zaali 5 mu kkomera. Nensasula ku mabanja nengula ku sapatu nengula ku ddagala erisenya amannyo n'ebirala. Era yaziwa Ashley Tours and Travel ye yazindeetera. Kati we mmala okukizuula nti ebintu Balista Timo ye yali securinga ate nga nze nakubira omuntu gwe nali nga ne bwe tuba tuguze omugaati tugulya ffenna ne bwe tuba tufumbye akavanga ka afu y'ennyama tukalya ffenna. Neneebuuza ne ŋŋamba kijja kitya ng'ate Balista Timo yasobodde okusecuringa ebintu byange. Kale ekitegeeza ebintu Balista Timo bye yakola Rwama ye yandibikoze. Gwe nakubira essimu mu bantu bonna mu Dubai omuntu gwe nasooka okukubira essimu yali Rwama Wonders kubanga yalinga muganda wange. Kabaata nga nze ayoza engoye za Rwama ebyo byagamba mbu simanyi bba wange mukozi nga nze ayoza engoye za Rwama nze ayoza amasuka ga Rwama nga ne bba wange ng'akyasula mu katanda ka waggulu nga yayambukayo n'akyusa amasuka g'omufaliso gwa Rwama. Kati nga lwaki Rwama tayoza ngoye ze takyusa mufaliso gwe? Ye budde bwe kubeera ku ssimu ng'ayogera ng'akola ki okitegeera. Ni wali wana doni ase Rwama wali wano akulaba. Okay, it's okay. Kati Rwama ngenda kusako ne kasuke tuli story ya doni kubanga wenda kusako tujjimalayo olungi. Jana airport pick up nyongera bakubiriza mujembo kiyenga obudde bukyali nga Ramadan discount tennaggwako emiwendo gikyali wansi muneesigamba tamuze ku layisi ate nga tofayo bwoli wa mwezi tofayo bafunye tiketi oba nedda mujembo kinge then tulinde ebbanga w'okomerawo nga ate tulyoka tutambula. Teweerarikira kujja n'essente zo tuzikyusa ate nga tebasitiminga basitima ku airport. Mbalinze muneesige ne family zammwe balamuze airport babalabe nga mulandinga ku layisi mujje tutambule ffenna mikwano mujje tutambule ffenna sajjetuwa omwomugwe mungenusa ku airport nga mbalinze ne bazammwe n'abala video yange to the end ne mulawula nga temuskipinze ndi musimusa akatonda bye musinga okwagala.